Nalamusizaako ne mbatumirako mujebale. Ababbi be bamu ku bantu abasinga okubeera ab'ettima naye ate basinga okusanyusa mu ngeri bakolamu ebintu byabwe. Wasuwa Emmanuel Facebook, geno nonye ku Facebook awo twogerereko mpola mpola. Mwanatu, ababbi bayingidde famasi y'abandi. Bayingidde mu famasi. Famasi zino ze zimu ku maduuka oba ku bizinesi esinga okukola ssente. Era nga obeera omubbi n'oyingirira famasi, osobola okuvaayo n'obukadde bw'ensimbi kubanga bizinesi y'eddagala ze zimu ku bizinesi esinga okutrendinga mu nsi yonna olw'ensonga nti abantu beetaaga obulamu. Ababbi bo munnange baabadde basusse okubaako n'ennyonta y'akaboozi olwa lockdown esusse okubeera empanvu. Ababbi bano abalaba bakwaddwa obutambi bwa kamera bwe bayingidde mu dduuka erya famasi. Mwana tubakoze likodi tebabbyemu kintu kyonna okujjako okuba mu vayagula ne kondomu. Vayagula liddagala erikozesebwa abasajja okubongera amaanyi, mulimanyi bulungi nnyo. Ate kondomu omulimu gwe zikola mugumanyi, nazo zeyambisibwa mu kaboozi. Bano tebalina kyebaggyemu yadde ennusu, tebaggyemu yadde kintu kyonna kyonna mu famasi eno gye bayingiddemu. Kye bakoze kyabadde kimu kugenda mu kuba vayagula yekka eyabaddemu n'okuba kondomu zokka ezabaddemu. Abafe mulooza ababbi bano babadde bagenze vayagula zino ne kondomu babadde babitwala wa. Ababbi bano basangiddwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Rivers State e Nigeria. Era nga nanyini nanyini gundi eno famasi eno amanyikiddwa nga Olavokere Jaral yatugambye nti ababbi bano bwe bazze mu supermarket ye tebalina kye bakutteko okuggyako okubba kondomu n'okubba vayagula byokka. Ekyo nyo kyatulaze nti ababbi bano tebadde bayonta ba ssente wabula babadde bayonta bakaboozi ke kabatuusizo okuba nga babumenya akaboozi kawunza. Akaboozi kawunziza ddala. Obeera nga nakyogendako nakikola ki tokimanyinemu n'ekiba kikubugumiriza kiba kya ddakiika bbiga ttaano ogenda okulaga omuntu atandisa okwesooza yekka. Kale nno n'osoberwa naye nga bano munnange bwe batyo byabatuuseeko. Ana Uganda zaabu. Si Uganda ne Afrika zaabu. Omuntu agenda musoma keringa ekibudde kubba mupiira na vayagula omutyanga okitegere. Abaffe no singa naffe ono mukula ky'obozza okubba n'okibba n'otambula n'okola ki n'ogenda ne mutadde ate mu kutulugunya bantu. Kale nno nze wasse Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugobereramu.